Sinzo kuiram. Yuna jori. Ekitufu kiri nti. Njana soka kuhisa okano. Ngomu na Uganda yuna jori. Ngoli wanchoka choka. Musa vila nyesara. Nangi nebasa vila ngankomi keleza itambizino. Na ye. Ngaba tugama antibuli omu asavile mune. Omu omu ye savile. Ekitufu kiri nti. Kuno kuhusi katonda jiatua kutusizo moko gogo erere. Fena. Tetuli sefu bangu wagine nchuka chuka. Nchida mfena tetuli sefu ngu wagine nchuka chuka. Choi no kora chechintu chetuita okwebe edam. Okufayo jotambulida. Ebintu byolya bobera nabo. No kwe kweka abalabe bomanyi abolango. Ate no kubanti gwengo mtu. Omanya chisera chi wotambulida. Bari wotambula nabo. Boyo gina nabo na vichibi okora. Orenso nganti. Ensije tulimu kati. Abasajja baagala kuwamba gwanga Uganda. Na yate bafu nyo muziku wa amanyi nyo. Olwaba na Uganda abazize ku social media. Okuyisa we nsonga n'okuzibulira ensensi etegere. So kanuna Uganda wana woli. Tewe ibara kubange chiri atabara chichiri anasigande waka. Wana woli toli safe. Echiso kila dala. Uyizo gama tibajia kutomeze motoka. Nijita sovoka. Uwezo gati bajia kukuba, bajia kugiresiza kwa mgemeno wana nchita sumuka. Na hii chintu echizigwe nyo kwe wala. Cheba itaka nyo kaulie. So muna Uganda inajo wanga alia. We wale nyo we kume nyo. Mze, ndi target. Ila mchimajibulu unji nyo. Na yena mwe, mbakubi lizo mula mkuta kungula. Ntitubale mbele nga nebilo kota de. Katonda yamba ye yambie. Buliomu wali, mbele nga webe lila mbulu unji. Kumange chiri atabara chichiri nasigade waka. Najja ku social media kuno nenjogere bigambo bingi nnyo nanga olumu neewuunya nti bigambo bino nze mbyogera nenga ate kitufu bigambo bino nze mbyogera nebyogera nebijanga bino okubeera nebyewuunya nti omusajja ono alike mmandwa ekitufu ndi musajja muganda aliko bajjajjange abaalwanira obuganda obugaziya oba obujje bwali okubutuusa ku bunene obuli essaawa zino wetwogerere essaawa zino enkweze nge nnyingi ezituuzibwa okuba nti baagala kusaanyaawo empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II n'okusaanyaawo Buganda n'okweddiza ettaka ly'Abaganda lyonna era nga gibuvudde katono ennaku zino zennyini biri babegala atadde ekiwandiika ekiraga nti information gyenamawaako gibuvudde katono nti buli muntu yenna nga oli munnayuganda ng'oli bweru w'eggwanga mwe gimuyita diaspora mu luzungu enteekateeka ey'okubalemesa okudda okwabwe n'okweddiza amateeka gaabwe gavumenti egatwale eri mu GIA yatandika dda kyadde kidwale tolulibusa munnange enteekateeka eno bagiteeka mu byapa ebikube ne babategeeza bulungi nnyo biki bimulina okuwaayo ndowooza mutegedde bulungi nnyo bwe twogerera essaawa zino Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II enteekateeka n'omutaika ey'okujja obulamu bwe ne meeting eyatudde wiiki eno egitukuba emabega yatudde ne basalo byengendo babulira ensonga mwenda ze bagenda okukola okumuggyawo nga nabo gisimufungize basobole okuba nga batwala ettaka lya Buganda n'okujja obwakabaka bo bakole kye balina okutwala. Kino bwe nkyogera bwe nti muyinza okuloza nti kyakusaaga naye kuno okujjukiza Yoseti Bahabalo Tabasiri Mutano wa Kalejje Nsere Muzeyi Zedde Nsanga Bisibe nti banno be wadira mu bigere nga weefuuti so weefuuti sibaakola ebikolwa bye bimu ne nagamba nti Obuganda lwazi alwekonako yaagwa ate nga n'Abaganda mwoyo ogutavaawo nti ne bw'onookola otya ne banakugamba nti ne bw'olifuuka ng'otutta ettaka lya Buganda lyonna tolifuuka Ssaabataka ate tolifuuka Mulangira. Echo cho kizibu mukuru ne bone party kanga akajonjo bwe party kama maso wakati tulifuka Ssaabataka ale tulifuka Buganda eroja sigalanga oli momboze eyavo kwa mwingoze nakagugu akali mu emisoli emyoche ne mimonde wepo nakawali akomunda okujjo kutabale gwange damba Buganda osobolo geddiza okole enteekatekezo okujja Ssaabasajja Kabaka ne manya kino chokola kigenda kutabangula ensi era nga obote bwe yakikola ne kitabangula ensi okutuuka banansi bwe babiteekamu amaanyi ne bamutwala nga nabo gisimufungize nawe ensobi yeemu gy'oyolekedde okuba nti enteekateeka z'okuggyawo Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II n'okutwala Obuganda ensobi yeemu gye baakola naawe gy'oyolekedde okkola ng'oyambibwako enkweze nge zisekerera ayengezza so ng'ate bwe zikamiza bwe gukamibwa zikama so ng'ate nti ayengezza enkweze nge zino bwe omuwebagula oluguma lw'okukamiza enkweze nge zino zidduka ne zigenda
Na chino chikuole kende, ntibuli nteka teka joo ino yoku josa basajia kabaka. Haba kuyinula, ngaba tuganti, echino nenye na chibera mchibere, mkuru, oja kutegela, nganena bujisimu fungize, nti uoli oli mchifochichamu, oina kwe uombe kanga mkowe uombe koo, tulioke tumanyenti wano, boli na bo, siba, tubu kubanga. Kuyinula mumalinya, bwogwa akuita kaduwa nema chitegeza chibona bakupika abakupikanga akasawo kakwete bakajemo echi echinywewa bakulimba mukuru ezo nente kateka zijja gwa buta zijja gwa buchuji zijja gwa butaka era gwe kenyino jja komekereza ngate wejusa echakozesa ensobi ene situ itambuyisi akowa yajiko akowa yajisa akowa yajivira tuli mukabuka teri ajikungula tunulira baba kufuzi bano bonaje balazi abali kabakoze bikolobero ku nsi nakati je bali munnange njala kutegeza go buli chokola kula ma kubanga ense kuleka kati kasoke ntegeza yo seti bahabura utabasira mtano waka na chezensi ya leta mzeze densanga bisibe egwanga nyoza njala kuli bayita poganda gwanga lietongo de wa kubanti fetwa ya gara tuleme kuleka baganda baffe abe mabali okubanti bagenda jibatete bamanyi Nitusa lao tugede muonda gano ya wakati ya kule Gwanga, Uganda. Wajawo Buganda kumap, noteka u central, netuchireka. Nga wela bide, ntinebono ya gano kujo sabasajia kabaka usanyo Buganda, neta kuli jori ya mbailu randi. Enda ganeza kuli wazicha alijo. Kati ele message njaga regeni liba na Uganda bunda wale kushosho media. Abo gira Uruganda anganze, elanga mwaga lo Buganda. Eno message njaga legende ewa yoseti baharoto tapasari mtano waka na chezi neba biba nomu inaba looza nti mungi ndasanya Uganda na Abaganda netakari yawe. Ene ndagano yali ndagano eno eri mu London Gazette. Nga ona kulwailu akubiri omwezi gwa mukaga nina kuzo omwezi kumi na mwenda omwaka lukumu lunana chenda mwena ndagano bweti bwefana na. Museveni ojiraba. Jeziri e London. Jeziri ebyo ndabyo okola byo nakuna kubayita okola ki byo nazino endagano jeziri ezitegeeza Buganda nti weli nsi yetongodde era njalo kutegeeza Buganda ino luyimba oligwanga Buganda eina bende wera Buganda eina abantu abasukka mbukadde 10 ensi esobola okwetwala singa ono oba osusiza akamanyiro ne banyalwanda bannamu bajja okuwamba eggwanga Endagaano eno esome etya kubanga njagala ga buli Muganda aliyo naddala balangira n'abambejja basava ne bannaava nammwe Abaganda abali mu nsi mu diaspora. Tugamba omuntu bw'anyigiriza nnyo ennyindo agireeta omusaayi si bwe kiri nti ye. Njagala bwe tuba tugenze mu lutalo olutalo lubeeramu ebintu bingi nnyo olutalo lubeeramu abeeserezi mubeeramu abogezi mubeeramu abalwanyi mubeera mu abavujirizi gwe mu bantu benjogedde okola mulimu ki ayagala Obuganda era ayagala ekyukakyuka oli muvujirizi oli mweserezi oli mwogezi osonda asimbi oba oli muvujirizi buli muntu kola omulimu gw'olina okukola tutambuze ensonga eno we twogerere essaawa zino yoseti bahabulwa akamanyiro kalina Naka janja, akakumo sagula akamu gwanya. Wepona akakasuma gize yeya lida. Yela bidenti endagano tezivunda. Mukuru yose, namu Abaganda bali yeyo. Omusajja wa itili dokuma nyira, tugamba anti nova. Nadalaba chara wa fumbo, omusajja omufumbo. Omukazi wa kuiti na konsumuro kunova. Tichiswaza, dani okumuta. Nafe tugamba anti akamanyiro wakana asuka wakaino kuma. Abaganda tusumuro kunova, Buganda isumuro kunova. Kumange biwandiko jebili.